muzungu twaita is not sustainable. Nti why tekibeze kawo watch ya olwensonga nti waliwo bino bikulu nnyo eby'abantu bano tubitwala as number 1 tubiki by'okunoonya ako yes but still parliament eyo atera eine ebiramu mikanyiki bikwetagisayo tekibeze kawo nnyo lakiri te, ngamba tekibeze kawo akyo kyengamba nti tekibeze kawo olwensonga nti mwami kanyike bwafuluma ebweru ngatera nenkera waliyo ekiri ekinene nnyo ekimwetaagisa ku paalamenti okukiddamu kiyinza n'okuba n'ekizze enkeera mwami kanyike nakyo kyabulamu bw'abantu yes kiyinza n'okuba n'ekizzeeko ekirala nakyo kyabulamu bw'abantu ng'ate kikwetaagisa kikwetaagisa okuddayo mu paalamenti era okudifendinga oba okutaasa kibanga agamba nti omuntu ekimuganye muvuzi wa ambulance naye ambulance agisuddewo olw'ensonga omulwadde gwe yatutte mu ddwaliro tebaamujjanjabye kati ate nkira nemugaa naye niwankubadde oli gwatu tebaamujjanjabye naye ate taatawo ali ku ndeboolebo zakufa kikumwetagisa okumutwala mu ddwaliro ng'ate gwe omuvuzi wa ambulance ow'okukyalo ebisumuluzibwa bisudde mu mazzi so kitegeeza nti mvuzi wa ambulance oyinza okulaga obutali bumativu bw'obutajjanjaba oli gwewatutteyo naye ate okusuula ebisumuluzo mu mazzi kiyinza obutataasa nnyo kiyinza obutatu kiyinza ate okwongera okukosa ennyo okuva ku kiri so ndowooza nti nesiga nnyo muganda wange lead of opposition kuba ne statement gyawadde tagambye tetujja kudda naye agambye nti bwanaaba waliwo ekiwandiiko ekinnyonnyoddwa obulungi n'okutuwa accountability wa bino tujja kusobola okuddayo and kye ndowooza nti speaker of parliament kiyakoze kino of course kino kiraba nti nakino bwe nkitunuulira tukirabamu nnyo kuba obukiiko bwa parliament kizibu nnyo okubugamba nti obukiiko bwa parliament bugende bunoonyereze nze mbadde mu parliament ebbanga ddene naye akaki obukiiko bukola emirimu mu ngeri za even when parliament ng'egenda maaso era emirimu egisinga egya parliament gikolebwa mu bukiiko even when parliament ng'eri in session so obukiiko bwa parliament buweebwa holiday ya njawulo okujjako akakiiko akaweebwa holiday y'enjawulo ye select committee nti eno committee egenda kunoonyereza ku kino naye kati ku bino ebiriwo tewaliwo select yonna gye ndabako ekyenjawulo kye ndaba nti kati kino batadde parliament egende enoonyereze ku kino no because bino bye byabulijjo era ebasobola okukola newankubadde parliament is in session kati olumala lwaki luno lwo olumala luno nze ndowooza nti speaker anoonya neutral ground akikoze ng'omukulembeze yenna asobola okunoonya kubanga singa era nebazannyo right honorable Thomas Tayebwa ne right honorable Anita Annette Among yes parliament still she still remains the speaker of parliament nti newankubadde Anita kati nga mwami Rutamaguzi tabaddeewo naye tekitegeeza nti abenakaseke babadde tebakiikirirwa kakati right honorable decision y'ababaka bano okugenda ta fena tugenda okumulumula anoonya negotiation yes neutral ground tusobola okutegeeragana singa abadde speaker yenna atawuliriza parliament ya Uganda erimu ababaka ba parliament aba NRM abagenda mu 35 even when 5-7 aganupu nga gali bweru tewali teeka itasobola kuyita teriyo okufuluma kwabwe tekukosa mirimu mu parliament tewaliyo kagwayiro mu rules of procedure za parliament akagamba nti neteeka teririita okujjako nga ababaka ba opposition webali kubanga any member of parliament yonga rules of procedure ne constitution emutwala nga member of parliament era bwatuuka wali munda ateesa nga member of parliament si member of parliament ow'ekibiina gundi oba gundi so kyangu nnyo parliament okugenda maaso neteesa amateeka n'okuyita ne gayita mwami Busuula nga bamemba ba parliament aba opposition tebaliyo bonna n'omu naye kino akikola mu ngeri ya busajja ya kisajja kikulu newankubadde kino wekinendoza tukyasobola okutegeeragana nze ndowooza that was the best decision for right honorable Thomas Tayebwa ne right honorable Anita Among kakati nze kyensaba nti ebizibu tukyalina bingi nga bannayuganda baganda baffe aba opposition
ne National Resistance Movement naba kabalabana kwe kumanya nti okay, kino tukiguddemu olwaleero waliwo obuzibu buti tubuyiseemu tutya eggwanga la pestilu okusobola okugenda mu maaso kati that's where we need now because nabano choke chokubere ebweru tekimala awo kiri ate tekisirisa kino kubanga mu Uganda ino bukadana mu butano bubanga obanja 18 ate nche banabula 3 ngatoli bweru kati atikati nkome okuwandira bana so nze ndowooza nti we can still look for a neutral ground ngaba na Uganda aba amanyi nti ni gwanga la fili tuna wala wonaje tugenda kulaga and this is a national parliament and we discuss ne twogera ku nsonga zino ne tuzinogere eddagala ngaba na Uganda abawamu and government nga etwala because once the president takes the oath nalayira alayo kuma bana Uganda nebintu byawe bana Uganda tubaina kubera 18 okunnyonnyula wajali ne bwabo omu government ebevunanyizibwa okujja ku floor negamba ono na Uganda yabuze and that the president has done this very many times chovola anti bwabadde we kitawanya president abawe nakola statement nagamba ku kino statement omuntu ono yabula bwati kino kyali bwe kino kino kyali bwe and that demand jemu ababaka position jibabanja jibogerako let government come and explain ku floor ya parliament enyenyele nechilala mwambusula chensa ababaka ba parliament kwe kugumira nnyo kuruzo procedure badde tunula nnyo na kuzino parliament ngeetambula mami uta maguzo oyinza okukirizganya nange muvudde nnyo kuruzo procedure amateeka agamwe kino buli muntu ayimirira nga bwayagala omunayimirira point of order na point of order nga chawa information naimirira point of order nga chawa it's about procedure but then on your approach mind wana raising and point of order echwa ito chikola chikola ku mirembe jya right honorable je kubolanya you wouldn't even right honorable kadaga would please quote the rule oyogerera mu rule chi chogamba kati ku mulundi guno parliament eno right honorable Thomas ne right honorable Anita baskira bajja mu parliament one yali so divided kusaidia fenga NRM muri mu camp this is kadaga camp this is olanya camp kati one oluyimbira bayina okusooka okulima bagasse batya abakaba NRM bono okuba nga basobola okutambuliramu okusooka then mugundi eyo nebanoga nti kati ate tulese tutya aba opposition okuba nti parliament eno tusobola okumuvingirawamu kyovaola aba otunulira ababaka ba parliament ojja kulaba nga ababaka ba parliament aba opposition baweebwa airtime nene nnyo ku flow okusinga aba NRM yes gamba, no, you check gamba, yes bw'otunulira ababaka ba parliament amuntu ayimiryanga buli lwayimiridde akwata kazindalo wayagalidde buli lwayimirira bwati abamuyenga abamu benjogerako kati ndowooza mu kukola kino abaka baspiika bange baayagala balowooze nti maybe tutekewo embeera esobola okuwa comfort abaka b'opposition naye theyare running into bagenda mu katego akazibu ennyo nti bw'okikola n'okisussa abaka parliament bano batunula at the end of the day kutuuka ekiseera nga parliament basobola okugikulekera n'abakaabo nga basatu bana n'osigala ng'oli mu bbanga so nze ndowooza nti grace period y'okukola kino abaspiika baffe mugitege nti kati eweddeko let members of parliament go by the rules of procedure otherwise bwetuba ku rules of procedure tujja kutuuka ekiseera nga parliament eri ungovernable wenkomawo honorable Kyasula Omushana nawe bali nnyo honorable Kiwanda Godfrey.